Bano okusinga bali mu bitundu eby'omugotteko ate nga bisenyi ewasenga okubeera emyalo oluusi ng'enkuba bw'etonya bakosebwa nnyo olwamukokajjuza emyala olunayingira mu nnyumba zaabwe. Omwalo ogwo baakuzimba obutono bwagwo ekireetedde embeera eyo. Wano abatuuze omusango bagutadde ku bakulembeze baabwe abeesulayo gwa nagamba nga tebaagala kugamba ku batuuze olw'ebikolwa nga bino ebyettima ebiyinza okubaviirako endwadde eziva ku bukyafu. Abaasangwa nga bazimba nnyo mu myala, babulokinga myala kuva eri. Naye singa baali nti bazimba bulungi, tawuni kanso singa yakola bagita kanso. Nasimye omwala ne baŋŋamba bajja kumba emitwalo 15. Naye bampadde emitwalo 6 nze asiimwe Arthur. Ogenda okutunula ekitundu kino abatuuze bazimba zikabuyonjo n'ebiyigo okumpi n'emyala abatuuze kye bagamba nti bakigenderera okubateera kazambi ate abalala omusango gw'emyala okuzibikira bagutadde ku bannaabwe abayiwa mu kasasiro. Abayiwa mu kasasiro bakola bubi si batuufu. Enkwe weetonya Balaajanidde ate bafuula nnyo gwe bamugano gwabwe ne bateera ddala toyireti ne zigenda ogulaba bulabi nvunyu ezigenda biki byonna ebigenda twala tugende. Emisana tukuumu bamulyawo mugenda okulaba ekivundu nga kibabisse bwe mutuukayo nga abagamba nti no toyi yabomose ne mugenda okutuuka nga toyi temusinga nawo webomose. Babakulembeze b'ebyalo basabye bakulembeze bannaabwe ababasingako okuyambako abatuuze abalina emize gino ne Balaajanidde abatazimba zikabuyonjo ekiyinza okubaviirako endwadde n'okuteekawo amateeka amakakali ku bantu nga bano. Omwana abazanya bw'aba akuba akapiira bukagwa mwala sitabusiri n'akola ki n'addamu n'asamba kati oba obulwadde obuli ku kazambi oyo bw'amaanyi nnyo. Y'omu ku bakulembeze abatwala ku munisipa y'e Makindye Ssabagabo Fayizo Walakira akkaatirizza nti waliwo obwetaavu obw'okukola emyala egiri mu kitundu kino era n'abagumya. Abantu balinaanye mwala babasasulire naye wabeerewo sipeesi emala obulungi ng'oli ne bw'aba agogola alina w'ateeka ebisasiro byajjamu ate alina w'apaakinga emmotoka enaabitwala. Bamukisa tusobola n'okutambulako ne gabeera nga kumeno mu bisabe naye gabalina otukoma eno mu mbuto tubeera nga tuli muki mu mbeera eyo bwetyo era nga twetaaga gavumenti kubanga ekyo kizibu kya gavumenti erina otuyamba ku luguudo olwo. Diana Myalo yakusakidde eggwero lino ku Bukedde TV 1.